dako kudeota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibili Ticha Solio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Omlunji atulaba ku TV ya fe Delta TV tukole. Mkaseda kafika no obudde wa fe buno ngatuli mukufuna daku ya fe. Abakazu kuka ngotandi sokulya daku yo abalya abakazu kuka ngotandi sokuteka teka daku yo nabazu kusedda sina chinti nga omaliriza okulya daku yo chachitiwa okubanti akadde kano oteka ko TV yo noteka ko program ya feno eyaddaku okutusako baseka abanja abenja ulo nga bakutusako era ebigambo bia katonda ebienja ulu. Saba Allah mrunji, akasera kanoko wadeyo, akateka kuminzani yo eye milimu je mirunji, akirize okusiba kukua kulembera, akirize noluna kuluwa lero urogenda okusiba. Mukirize, balamseko nechila mso echikulembera bionanti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akasera tuba tutuse, neba nafe, abachapa, Geno Enterprises abasangibwa mu kikubo eduka namba 3 ku Rafiki Building abatutusako ebintu ebingi banafawe bateka program eno ne bakiteekamu amaanyi ne bakiteekamu ensimbi ne bagiyimirizawo okuba nti esobola okutuukako nabo ekityo kiba kirungi nawe wenyigire mulimu guno mukugula ebintu byabwe ebingi ebindi wan maso. Tuina sabuni wa fe kuruda luli sabuni wa lanzo. Sabuni yano akoze sewa kunaba. Ajira mubika ebyenja ulo, ajira mubuwo obwenja ulo. Tuina coconut butter. Oyono kabeda kawo kakokonanti. Obo naba keka ukofu na okuva msabuni oyu. Nebike bilala waguru waluo amakoroni ganara. Oya yagalo wangu mukulia dako yama angumangu amakuroni gano marunji dachika tano gaba gamaze okutekebwa tekebwa bulungi ngogaiye mazi agocha amazi agabuguma ate kirungi kigaina echenja ulo timusakete yenyine molaba mwemuli akalungo mwemuli neka kamulali eliyo alya kamulali chenja galo lala okutegeza chechibiri tichafe kino echa soliu chibiri tichulunji tichakati nebo chiba chitobye kasta chaka kumsana nechidamu nechikala chibira chirunji chidamu buzi chisaza chimu so bebana fe abachapa abatusako programu eno mukirize olunakuru alero tugenda kutambula na Sheikh Abdallah Chikomeko msajja aviri dedala wala msajja vude ulemezi kubombo rodi yaze olunakuruwa lero ya gendo tutu usako ebigambo biobuwa katonda ebigambo bietu inza okwe ya ambisa mumwezi gwafe guno ogwa Ramadhan njagala nsabe Sheikh ngatana tule tila bigambo bia gena tuwa asoke abambulizeko sabu Sheikh abantu kadde kadaku bali mukulya daku bandetaze okuulira ku bigambo bye bikulembera ebirimu okubabuzaako naam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bakadde bafemu na abatulaba abatuuliriza ku Delta TV tukole ntuisa omukisa guno okubala musaako ne kya museke bey di assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ye Sheikh Wafe Abdallah Chikomeko gwetugenda okutambula naye olunaku lwa lero
Sheikh. Naam. Ramadan ezetambula. Era bashekh abenja ulo mu program ya feno yinyine. Baze baina ebigambo byo batutegeeza. Nawe kenyini nkakasa walio tudeko kulutimbe lwa feru na lwa delta. Nobako ebigambo byo tutegeeza ebikwatagana ku Ramadan yenu. Ramadan oluza mumbera eyokola emirimu emirungi. Mumbera eyokuba nti kati tuina mutalawiya, tuina musalatu leili ekusala ekiro, tuina mu esola nyingi n'okusaba. Olowooza omusiraamu ayinza kutambula atya mu Ramadan ng'ayise mwaga amasiga abiri. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Ngira Sheikh bwe kyanjudde nti nga tuli mwezi guno gwa Ramadan twagala tubeere nga twejjukanyako okuyitiriza ennyo okusaba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Tukozese Ramadan yeno tuyitirize okusaba Allah, tuyimirizewo swala, tubeere nga twekwata kwa dhikari n'ebirala bingi nnyo ebiri mu kkubo eyo ery'okubeera nga tusaala. Wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amala tulaalikako okusiiba n'agamba nti kutiba alaikum siyamu, bannaye mbakakaseeko okusiiba nga bwe kwakakata kwabo abaasooka, oboolyawo munaafunamu okutya okuntya nga Allah yeenyini agamba. Oboolyawo tunaafunamu takuwa. N'agenda mu maaso wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'era atunnyonnyola ng'agenda ayongera butya bwe tulina okubeera nga tusiiba. Naye mu maaso awo aya ya 18 mukaaga wekitiibwa Allah n'ayongerera okuttaanya ensonga ey'okusaba. Yagamba mu Qur'ani ba'da a'udhu billahi minash shaitaanir rajim wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni karibu ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibuli waliyu'minu bi ila akhir al-aya. Wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yakwanaganya oba n'asembeza ibada eno y'okusiiba. Nabiranga yagikwanaganya n'okusaba kubanga eri yawo aya ziri distance ntono nnyo kuva ku wali watugamba nti tuberenga tusiiba eri ya 18:3 eno ya 18:6 nga kiragira ddala nti tulina okubeeranga tudde wa Allah subhanahu wa ta'ala okubeeranga tumusaba. Ramadan yeno naam n'okusaba naam bitambula bibiri nga balongo oliwa abasiibye naam Mu Ramadan akozese akaddeke nga asiibye mu kusaba Katonda naam okubeeranga asaba nnyo Allah subhanahu wa ta'ala abiringa amumalira abiringa amusonyiwa n'ebirala bingi nnyo. Wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba yagamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti oye naye naba neetaaze mugambe nti inni karibu nze ndi kumpi nkumpi nayo oye naye naba ayagala okukola ki okunsaba inni karibu ujibu da'wata da'i idha da'an nyanukula oye naye naba nkowodde nga nsabye kyonna kyaba ayagala okubeera nga nkimuwa ngenda kukimuwa. Allah atwagala nnyo jalla jalal natuuka ne kuseri kube eriyokubeera nti fasteredde waawo mukisa natugamba blank check natugamba nti inaina yetaaga okusaba aina obwetaavu gyendi abeere nga nsaba nze ndi kumpi naye bansemberera nga alina kyanjagaza ngira kubeera nga nkimuwa. Kakati mbakubiriza kubiriza omwoyo gwange n'ejjammwe bakadde bange abatulaba tubeere nga tuyitiriza nnyo okusaba Allah subhanahu wa ta'ala mu mwezi guno gwa Ramadan. Wadde nga n'emyezi emirala tulina okubeera nga tusaba Allah kubanga okusaba dyo Allah yakugamba okusaba omuntu takutukawo okuva mu booza alibwa mpaka lwofa kusaba. Anti era lwaki omuntu tasobola kutukawo nago na. Kubanga n'ebizibu bye tuyina bingi n'ebye twetaaga bingi yakitegeeza omuntu bw'aba yejje kusaba bingi ebigenda okusigala nga biri pending nga biri awo biri mu bbanka nga bibanja kubanga tusabye Allah ate yo wekitiibwa Allah yakugamba nti ye wali Allah ali kumpi ayanukula abo bonna abakola ki ababamusabye bonna abo bulamu bwaffe buno bwe tuwangaliramu ekikulagira ddala nti okusaba kikulu nnyo. Omuntu bw'aba ayingira mu bulamu buno obw'ensi ekisookerwako ddala okumukolebwako kusaba
Chovola batu gamu mwana babazali duwa. Angata na wakuli ya bigambo vyo na. Mm. Adhani. Bamuazini ile matu. Ayaza, tumuazini ile matu. Mm. Okubela echichiko wacha kusaba. Adhani. Yuduwa. Mm. Allah okubela anga akolachi. Amusembeleza wala ne shaitwani nebisigadde oba ne bigambe ebyo okusaba nga byebi byasoso kuulira matuge shaitwani ebya Allah ebya Katonda nga shaitani namu kolachi tenaba muyingiramu muyingiramu ekyo kikulagira ddala nti ebbanga lyoma kavuno otonya ku nsibe pababoti eswalo lwetandise nokusaba kutandise era ne Nenkomerero yangi ne iyo shekhi naba tulaba na yere eri mu okusaba kubanga omuntu babanga amaze Allah kumujurura mu ibada zonna ezimukolebwako nga tumuwerekera tumusalira ngabe twamusalira nga ne tumwazinira mwaniriza mukumwazinira ah hakati swala tubo tumsibula tumsalira tuyazina nga jja kunsi Aone tulindirira obudde Allah bwamuwadde. Tetuki maswala ngagendo gatugendo muzika. Twayazina byaggwa kaka tulinda Allah lwagendo kujulula tuberenga tuyimiriza aluswala. Tukusalire oberengo sinkana Allah. Waingira na swala era ofuluma na swala. Kitegeeza tetusobola kutukaona swala. Ate mumbera yonna swala. Ata bachitu kwa mwezi guno gwa Ramadhan tuitirize nyo bakadde banga abatulaba abatuuliriza tuitirize nyo mwezi gwa Ramadhan tuteke mwate amanyi manji mu ibadati zo naze tukola ngerezi kulembede swala oshiba Allah ya gama nti yali kumpi era ayanukula abo bonna obali redo kuuliriza abo bonna ababakola ki Ababa musabi ono msibi tumugambe munafali okuliyaddako nakasera kana sabi nakasera kana wetuogerera saba Allah kuba tuyino wetavu waluwo omuntu ayinza okuddawo nga ebintu biganye emali eganye yeyo byakula tebivayo bulungi olukuba tayina baraka bado kogena jifu notya mukusaba kubera jojo kusabira ayi Allah kusaba ntere baraka aha Oshiba Allah akthiru mali wa waladi wa baliku li fi ma ataitani. Tayi Allah yiji waza emali. Emali yangi na bana bangi. Waza ezaddiri yangi. Ate ontere muki. Ontere mu mukisa mbiki mu byenkola. Ebe nabe natubijja mu kusala na kusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Ne oshiba Allah jalla jalalu. Nga tugamba mu aya eno. Waluwo bukwa kulizo bo yateekawo. Mu aya eno. Nga mazotu gamati ya ayanukula abobo naba bakozechi ababa musabye ne yateka kwa kwa kulizo na gamba falyastajibuli waliyuminubi obuntu abo bubiri bikulu nnyo ono ayagala okwanukula okwanukula na ona amazo okwanjula ensonga ze wakatona ngasubira okwanukula bina abimanyi Fali yastajibuli. Nage mwikolechi. Mwinyanukule. Okowula kwangi. Washi wa Allah. Atukowula. Mwitagenda gama tabange. Uye dobo zinedda. Na ye okukowula kwa Allah. Gema teka ga Allah giatua. Mumirimuji ya tulagiro kola. Mwebe biya tuzizo utakola. Nebe biya tuzizo utakola. Tubileke. Tukole. Tuesambe. Kati bagambe baba kugambe nti muuliro kukowola kwangi fastajibuli aha mwanukule ngamba aha ngamba kwangi naam waliyuminu bi ate munzikirize kasono yanukula Allah nokiriza Allah chikakasebukaka santi Allah agenda kwanukula bwo bukakuliza bubiri obo bukuru nnyo tobe Allah yabuteka wano mu Qur'an Omulungi asaba Allah amazo kusala kichiro ngotandisa okuwanika emikono gyo ewa Katonda omwanukule omwanjulire ensonga zo nawe munafali mukulyadda ku ngogama ngenda kuleka edda chika zange 10 ngenda kuleka edda chika zange 2 oba zonna zobosobodde
bino bimanye wammanga nti nga bw'ogenda okwanjula ensonga ze wa Katonda ng'oyagala okwanukulwa Sheikh atugambye Allah nawe yanukula omulanga gwe okuziba swala siala wejiba mirimu mirungi kola bwe bibe byakuziyiza byakugaana bireke waliyuminu bihi ate n'ebyo n'okukkiriza obere mukkiriza kubanga abasinga tukkiriza mu bigambo naye ng'ebikolwa byaffe tetuli bakkiriza ebiri nabibanjawulo byanjawulo ng'oyinza okukkiriza no mu bigambo naye ng'ebikolwa biraga kirala okukkiriza Allah kwe kukakasa nti Allah wa amaanyi era buli kimu kyonna Allah yakirina mu control akirinamu amaanyi kubanga ye yakitonda ye yakiteekawo kkiriza nti embeera gy'owangaaliramu ey'obuyinike erimu okusoomooza Allah akugezesa era Allah ayagala okulaba waw'okoma mu bukkiriza bwo tekikwetaagisa ate kudduka misinde kugenda wa musamize nti omusamize oyo yasobola okuggyawo embeera eyo abaana bo tebapafoominga bulungi n'ogamba nti ekiyinza okuggyawo embeera eyo kugenda wa musawo ow'ekinnansi ampe kyampa kibeere nga kinnyamba abaana bakoleki obukkiriza bwo tebunnabaawo olina okukkiriza Allah nti muli mu mbeera yonna owekitiibwa Allah subhanahu wataala ajiinako okumanya ajiinako obuyinza ajiinako ekisembayo tewali mulala ate okinyonnyodde bulungi mukadde wange Allah yaayina ansa kyova olaba nkubiriza omwoyo gwange n'ejjammwe mwe abatuwuliriza abatulaba nti Allah kyonna ky'oyagala okufuna oba okubeera mu nsi muno Allah yaayina ansa kakati kola n'amaanyi tewerekaamu n'ag'omu buto gajjeeyo ng'osaba Allah subhanahu wataala kubanga owekitiibwa Allah yeewuunya omuntu atamusaba era anyiigira nnyo oyo agaana okumusaba Allah anyiigira Allah baterawo emmere n'agamba munsabe mbawo emmere Allah nga yagenda ogikuwa kubanga ye Allah n'agaana ogisaba kubanga aba ataddemu takabburu waliwo ekigambo kye batera otugamba abasomesa abaffe era nga nabo nkakasa bakijja kubasomesa abaabwe nti okusaba Katonda kwawukanamu n'okusaba kwaffe abantu kwe twesabaŋŋana nti bwe nzijja ewa Sheikh Abdallah naye nzijja leero naye nzijja enkya naye nzijja ne luli ogenda kunneetamwa naye Allah teyeetamwa ogambe ii bannango n'atava wange abaddeki naye ate ebya Katonda byawukanamu Allahu akbar yakweyita n'okweyitira tewali jangu nsabe indi karibu wendi ndi kumpi ne woli bubanga olina kiweetaaga era nja kukwanukula nja kwanukula abo bonna abeetaaga kukola ki abeetaavu abalina obwetaavu akati swala oba okusaba Allah kyayawuka kwegamba kyawaggulu nnyo nga benyinza okukyogera bwe tukisembesa kuswala yennyini eno gye tusaala eba eswala ettaano owekitiibwa Allah subhanahu wataala yatuma omubaka we sallallahu alaihi wasallama n'abeera nga yamusindikira malayika Jibuliru ebeere nga emuwa Allah amusaako Quran n'okumusaako amateeka ffe ge tugenda okutambulirako tuyite mu bulamu buno obw'ensi nga tuli bulungi era amateeka ge ne gakkanga mangi kutiba alaikum siyam mubeere muweeyo mukole kino mwegondere abazadde n'ebisigadde naye bwe kyatuuka ku swala owekitiibwa Allah yayina okusindika omubaka mulamba ajje ku nsi akime nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama alinnye eggulu nga mulamu naye ng'ekimututte Allah kumuwa swala kukima swala teyagendako mu ggulu kukima swaumu teyagendako mu ggulu kukima zaka n'ebisigadde byonna wabula yagenda mu ggulu nga main reason ng'ensonga enkulu emututte Allah kubeera ng'amuwa eswala zino ettaano zetusaala kiina level wekiteeka eswala oba okusaba nti nkulu nnyo
oluvannyuma lw'okubeera ng'okkiriza nti Allah ali omu n'okakasa nti teri asinzibwa okujjako Allah, Allah yazzaako kusaala. Beziba nti tuli muzi ranks nti empaji ettaano mulimu zikabejje ebbiri ezisooka ng'ezo be zikutukawo obusiraamu bwo buba bwa kitundu. Era basheikha baffe baatugamba nti eswala eno okujjamu mu kifo ekyokubiri kulaga bukulu bwayo, kulaga bukulu bwayo kuba gwe mulimu ogw'ebikolwa Katonda gwe yasooka okwogera ng'amaze shahada. Kuba we tulaba sawumu yabikolwa, tulaba zaka, zaka nayo yabikolwa, tulaba hijja nayo yabikolwa, naye omulimu ogwakulembera bino byonna kwali kusaala, kwali kusaala okulaga obukulu bwayo. Ate nga be nakugambye mu kusooka, era kye mmanyi abatuuliza bajjukira bulungi nnyo babatulaba nti omuntu ng'ajja ku nsi swala n'okugenda swala n'okuva wali mu bbaliro swala, era swala beene esangibwa ddala nga wagisaala mu bukakafu waayo n'esangibwa nga yali ntuufu, ebisigadde byonna Allah agenda kusonyiwa. Allahu akbar walillahi alhamdi. Omulungi atulaba Allah Sheikh ebigambo bye abyetoolereza ku mpagi ebbiri, okusaba n'okusaala. Oyo yenna ateekateeka okwoza engoye nga obudde bumaze okusaasaana, tumaze okuyingira amakya, yadde nga tuli mmakya kirungi okozesa bbuni wa ffono owa toosi. Toosi onaggira mu bikebe, omukebe ogwa bbulu, ogundi maaso wano omukebe ogwa green, omukebe ogwa yero. Egyo gyonna mikebe gya toosi, sabbuni w'obuwunga gwe tukozesa okuyonja engoye zaffe, amakanzu ameeru, amakanzu aga kale ez'enjawulo, green, black. Sabbuni wafuyo mulungi ajja kuuma engoye zo ku kala eyo kwe wazigulira. So abateekateeka yadde nga tuli mu Ramadhani, olyasobola okugamba nti haa, amaanyi nyenza obutagafuna oluvannyuma lw'essaawa nnya, ateekateeka okwoza obudde bw'okumakya, sabbuni wafuyo wa toosi mulungi wakozesa. Sebo Sheikh, tukyali ku swala n'okusiiba, n'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala, n'okusaba Katonda. Kubanga omuntu bw'abeera mu swala aba ayogera ne Allah direct. Kyoba tugaba okwetoowaza nga tuli mu swala, tubeerenga ebirowoozo byaffe byonna bikola ki? Biri Katonda. Biri ku Allah, biri Katonda waffe. Mukama waffe yatutonda. Kubanga kye kyatutonza. Yagamba nti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kati mukusinza Allah mwe muli eswala, ekyatutonza fa abantu bannange mwe abatulaba kuyimirizaawo swala nakola mirimu mirungi. Kubanga bwe kimala tukikoze ekyo, tugenda kusikana Allah subhanahu wa ta'ala nga musiimu, ate nga tugenda kubeera basiimu gyali. Jalla jalalu. Bwe tubeera mu swala ke kaseera ke tufuna ne twogerako ne Allah directi. Bobo oyina kyosaba n'owanika emikono kimanyi oyogera ne Allah directi. Kyova olaba tosobola kukutukawo na kusaba oba na kusaala. Okusikira ono mulungi atulabe ekifaananyi. Mu nsi mwe tuwangaalira oba buli omu wawangaalira wabeerawo abakulu. Naye oli asobola okugamba nti nze n'omukulu nina direct call. Nti nze omukulu wonna we njagalira nkola ki? Omutuukako. Kati buli muntu asika omukulu gw'amanyi. Bw'obanga omuntu oyo ayina direct call n'omukulu fenna gwe tukakasa nti ono omukulu, nkakasa nti omuntu oyo obulamu bwe buba bwaki? Buba bwanjawulo. Tuyina eddaala naffe lyennyini lyetukola ki? Lyetumulabiramu. Naye Allah ataddewo direct call ogwo omuddu wakati wo naye mu swala. Allahu akbar. Oyina kugamba nti okuyingira ejjana eswala zo bwe zinaabanga zisangiddwa nga ntuufu nga nnungi Allah yazisiima, kigenda kuyingiza ejjana. Ekyo kyokka kyokka kimala mwana Adamu, kimala n'agamba kanongoose swala zange. Naye kyannaku nnyo nti tetumanyi na kusaala.
osango omuntu nga ayogera ebigambo naye nga tamanyi na makulu gaabyo ge mazima nga abyogera nga eda betwabeeranga mu masomero ne baleeta oba muyinayo zi debate babiki ne babogeza oluzungu naye nga tamanyi babitegeeza Nenga mwabi kuramize kapoe mukajja ne mukakuramize. Twabitanga bikwate. Ah, bikwate. Eh. Twabitanga bikwate. Naam. Nokwate chikwate. Naam. Nojja no chisomera abazadde. Naam. Era abazadde ne bavaunga bakute. Ne bakufuwa ne kusente. Ne bakuwa ne sente. Nene bamara bakugamba ta amvubuka komao. Aha tubulye chitegeza chi. Kati fenne no muchiwalimu waluwo echatu kakumunango. Naam. Yagende eyo mchalo okusoma kutuba. Mm. Nakyekateeka gwe bayita omukaddima nga gulina ebigambo ebirungi guwooma nga musengeke bulungi naye ng'omukaddima ogwo tamanyi bye gutegeeza era ayimirira ku kituuti n'asoma nga imamu w'ekyalo alyawo yeesonga n'agamba ha sekono wanaaviira ku kituuti ngenda mmusaba ampe ebigambo bino mbiwandiike ambulire n'amakulu gaabyo imamu Nasabo mwalimu ebigambo seka nabimuwandikira namala namugamba munange bitegeeza ki ha seka amugamba nsabira ejumedda konsaze wano njabbi kunyonyola yakoma sibaji tayandayo kubanga yandi badabi kola ki abimugambira awo kakati kyecho kyechi mwera kyenyogedde wano nti tusala nete tumanyi bitwogera kati omuntu ogenda kutebenkera otya mu swala dalanga byoyogera tobimanyi chofana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatukubiriza nnyo n'abana baffe bano tuberenga tubagazisa okusala olw'obukulu obuli mu kusala n'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala kuba kati bitasabe Allah tunasabani kubanga ye mugagga yatagwesawo yagamba ati antumul fuqara fetuli bavu banne bantu mwe Allah tugambe fetuli ki tuli bana kutuli bavu ate ye Allah subhanahu wa ta'ala huwa alghaniyu Woshi ba Allah mugagga. Tagwesa. Tagwesa. Allah. Baitu wetu lecho kula bilako. Ntoroku okumayanga Allah mugabi. Ate Allah mugagga. Nti fenesio nane betu weo kunganya. Buliomu na asaba chaya gala. Chona. Feno kufensibi ya tandika ukufa kujeja Adam alayhi salam. Pa kwa nasemba. Buliomu na asaba chaya gala. Era Allah achimua. Na ye kubiomu gagga byalina. Kiberanga bono dire piso no jiteka mu nyanja oto tuzo tujirako kyetu kyabakendedde ku kyaba ekiba kikendedde ku bugagga bwe obo bugagga tebuyina na linya kakati abanonyo obugagga guwanika mikono usabe Allah omulajani era ebimu ne mumanyage al-ghaniyu al-mughni Allah mugagga ate Allah yagagawaza Teri yagenda kugagawaza, teri yagenda kuwa sente, teri yagenda kukola ki. Okujakira Allah yagenda okukimuteekamu, kituukirire kikutuukeko. Ebyo natubifuna nga tuwanise emikono. Nowanjage ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nowanike emikono n'okiddingana emirundi gy'otamanyi. Oba kikumi. N'omugamba ti ya Allah ng'omukakasaako okubeera omugagga Allah. Ate nga mugagga. Ya Allah gwe mugagga. Ya Allah gwe kino. Ya Allah gwe kino. Jalla jalaluhu Allah urufanyuma n'omugamba ya Allah kubugaggabo msaba Allah mpeko kubugaggabo kubanga buli awanike emikono ogenda okujisa Allah nga akwanukudde tuyinza vira mwawo tosobola kuvira mwawo ogenda okujisa nga Allah akwanukudde nate kiyitirira nnyo mu mwezi gwa Ramadan kyovola banjagadde nnyo tuberenga kyetwejjukanyako olwaleero ku makya ga leero era ndoza kyefaananirizeeko ng'omuntu ayinza okubanga ayina olugendo lwagendako ayina obugenyi bwasuubira okugendako n'abaako byatereka n'agamba ha bino wenaatuuka nga nzija ebintu byange kati ne n'oyo Allah gw'asaasidde n'otuuka mu Ramadaani eno kyabuvunaanyizibwa ennaku ziyinza okubeeza akulembedde tewazikozesezza kusaba naye luno olunaku lwennyini lw'olimu ekiro kino ky'olimu ddaku yeeyo gy'oli mu kulya gamba nti oluva mu ddaku yange wano ngenda kutuula wali dakiika zange bbiri dakiika zange ssatu dakiika zange ttaano oba obudde bwonna bw'osobodde otandika okusaba mu nguwo
اللهم تقبل منا اي الله ينكر مفي اي الله بانا بانجي اي الله بشارة بانجي اي الله بزيو بانجي اي الله الله مكوولي الله تسوبلكو كبيرا وفاويد تسوبلكو ميت يقول تيابانكو ودي بانجي إلى موسى سبنا جمكنزكا وكتنا موسى يوسى بوسانيوسى أسانيوكا سانجينا جامب أبدوبانجي بانسابي إني قريب أتي نبقى كيريزا نبقى كاسانتي زغوبا ينوكو سابا إلى زن ينو بانوكولا والله موسى يوسى نو شتيتي وغامي تفيغابانتو ومتى كسابا نظر نو يانغو تابو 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 aba muntu mukyamu ne mu buntu ngo butonde bwaffe fetuina we tukoma twetangana bekiri nti ngwetaga lero yes encha nawo inzo kuneta amazima ne wochi wa Allah yetakola chite yekanya tuberenga tumusaba mumbera yonna ona woli ate Allah subhanahu wa taala olokuba nti yatuwe nnimi zino ze tuogera ayogera Luganda, ayogera Lunyankole, ayogera Luchiga, Olusoga, Oluswahili, Oluwarabu, Oluzungu, n'ezisigadde zonna. Lugisulu. Wakiti wa Allah aziwulira. Jalla jalal. Kasobera nga tolutadde mu swala. Eno gye tusaala. Gwe n'osaala ebyo eby'Oluwarabu bye tusaala. N'ova mu swala yo n'owanika emikono nga tonnaba kuva w'otudde awo osaalidde. Oli waddembe okusaba mu lulimi lwo lwonna lw'owuliranga oli comfortable nalwo. Oshiti wa Allah yalukuwa ilaluhulira bulungi kubanga yalukuwa eyakuwa eyakutoria kubanga na yalugira ona gumata manyi kuogera ruwarabu agambe nti hasi manyi kuogera ruwarabu ororo nyinyi oluganda ororo tegera ororo nyinyi oluzungu ororo tegera oluswahili olulimi ororo nyinyi lwewulira bulungi nti luno wembandu ogeredde mu ensonga yange nsobolo jigusa ewa katonda lwobo mugamba eswala begwa oba yumuseko kiro ku solati layili yonna negwa bulungi wanike emikono jo saba Allah mulimi lwonna lwuli yantu lokolaki era kyovula nebaza ntwa akisano nebaza ati nabo walimba nange bamashekhe abasinga oli bamuyita tijangu munayo mpe ku dua enaku zino bashekhe bagonza munyo asoka na musabire ene yafeyo yoluwarabu ati namuddiza ne muki ne mulimi lw'Oluganda atera shekhe olivwa bwauliranga atandisa okwogera olulimi lwategera n'okwetereza yete yetereza na paying attention nagamba nti kati bino shekhe byayogera nkola ki atene shekhe nagenda nayogera ebigambo ng'oli alabira ddala nga bimukwatirako ebiri mbula mu bwe era bye byamuyisiza abikono ko alagine Allah atereze mali alagine Allah atereze famire atereze abana abakyala bikibyo nana bisigadde kakati Allah subhanahu wa ta'ala yatuwe nnimi yaine ensonga kyovula tuzikozese nga tusaba Allah mulimi lwange Oluganda nze kikomeko ndukoze sanga saba Allah era ne mulaje njya kubera mbera open nnyo mbera mulambulukufu kubanga kyejogerako mulimba nkikola ki mba nkitegeera era kiri ku mutima gwange naam ayina okubakubiriza nti wadde naffe abawalimu tuina okujja ne tubasabirako nati nawe nanyini nsonga muli mutima gwo ate gwogitegeera nnyo ensonga eyo kuli ku mutima okusinga nange nawakubadde musobola okujja nekola ki nenkulajanirako Allah ne teweefe bya nnyo teweemalamu maanyi teweenyooma mu mbeera yonna kasita okola kiri kye yagamba faliyastajibuli waliyu'minu bi sababu nabyo yagalo kiti wa Allah agenda kubera nga bikuwa kastono mukiriza no yanukule dobozi ya kuikode ti wayi miriza wesala owayi kola kino owayi wese bulungi owayi we walokole ebye binyiza kubanga al haram bayin wal halal bayin Allah biyaragira biyerufu nibiyagana biyerufu kuba Allah yatuwa kutegera teri yasobola kukola kintu mu bwongo bwe ne kitajjaamu nti ddala kino Allah yakigaana oba kino kirungi era kyovula babino ebikyamu era obwongo bukuseeringira naye kino kyokola Allah takikkiriza kyovula wesse tulako ne weekweka teri yasobola kwekweka swala kubanga ikkirizibwa teri yasobola kwekweka kukola kintu kirungi
nera bino ebita jansa era omuntu akola ki yekweka kati bakadde bange abatulaba abatuuliriza tuberenga twekwata nnyo kukusaba nadala mwezi guno ogwo kusaba mwezi gwakwe kusaba Allah subhanahu wa ta'ala na kumwega ilira mumbeera yonna Allah atulongoseze Allah atuwe biruji bino bye twagala tujirewe bichamu tuitirize nnyo kuberanga tukola ki tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amulonje atulaba Sheikh achatutwala ku bukuru bw'okusaba ku bukuru bw'okusala swala zolaba nti obadde ozitwala nti kansale yongeramu ekirungo ky'okuba nti muswala yo osabiramu Allah banafe yagadde obategeeza nti bugenda kukya abantu tugende ku mirimu abalala tubeko obuvunaanyizibwa obulala bwetugendako banafe abacyapa batuusaako ka oyiro kano ka girisirini ka oyiro kalungi okasiiga emibiri ayagala okufuna ka face ka baby face ayagala okufuna ka face nga kanyirira akatemagana akabuto kano kalungi okakozesa gwana atubuulira oluvannyuma nti bannange nga nakeeriwa singa kale mwambuulirako nga bukyali kabuto kano nentandika okukakozesa ku mbiri gwange sabu Sheikh tukyagenda maaso obukitiibwa yabuuzibwa Ibn Umar nga abuuza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamugamba nti mbuuliraayo obukulu bw'eswala obeerenga ombuyako ku bukulu bw'eswala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namugamba nti eswala eringa boolaba eswala mu busiraamu eringa boolaba omutwe ku mubiri gw'omuntu omutwe nze omutwe ntera guyita yingini kuboko okuli amaaso agalaba gyolaga kwekuli obwomumwa ogujja okunyonyola byeyagala kwekuli obwongo obulowooza obufumiitiriza obukutegeeza kino ne kiri ate kwekuli amaki amatu nowulira kitegeeza omutwe guno gusavinga bino byonna ebisigadde omutwe gwe gubicontrolinga kati nabbi agambye Umar onti omutwe manya eswala eringanga boolaba omutwe ku muntu eswala mu busiraamu mu ddiini yaffe y'obusiraamu kiringa boolaba omutwe ku mubiri gw'omuntu amakulu mukyo nti obukulu bw'omutwe guno omutwe guno be guvwawo ne bakutemako omutwe bino nabyo babifudde ehadithi ya nabi agamba as-salatu imadu ddiini faman aqamaha faqad aqama ddiini waman hadamaha faqad hadama ddiini abajijewo nti eswala eno mpaji ya busiraamu ayimirizaawo eswala abayimirizaawo empaji y'obusiraamu naye abamenyeewo eswala ate abamenye empaji y'obusiraamu n'obusiraamu ababumenye kubanga Sheikh bwe bakujjako omukono osobola Allah aba akyakwadde obulamu osigala okyatambula kasi omutwe gubeerako bakutemako okugulu era bakutetenkanya n'otambula naye tebasobola kutetenkanya mutwe kubeera bwekiba kiwuduwudu nga bakitemyeko omutwe kidduka nekiddeno naye tekiyinza kuwesa kilomita tekisukka era kigwa kigira wali okutwala wali ku geeti wali yamuganzi lwazaawo nga kyagudde dda naye osobola okudduka ng'omukugulu tekuliiko n'obeera mpolampola akati eswala bakadde bange leka ebirala byonna sigambye obireke naye olw'obukulu bw'eswala oba bireke ogiwa ekitiibwa ate ogisaalire mu budde nti obudde bwayo butuuse kangende nsaali ate Allah kyasinga okunyumirwa era ennyo ekiri dearest ye muntu okusaala eswala mu budde bwayo mu biseera byayo bino ebisooka bino kisanyusa nnyo Allah kubanga obwekitiibwa yabuuzibwa biki ekisinga okusanyusa ennyo Allah subhanahu wataala ekimusanyusa nga akyagala nnyo omulimu ogumusanyusa ennyo mu biseera ebyo ebisooka ebyo n'oyimirizaawo eswala tetugayaalirira kusaala olyaleme egamba nti asuli ya saawa meka saawa kumi dhuhuri ya saawa meka saawa musanvu nagamba nti kati dhuhuri engeri gyeri ya saawa musanvu nasuli ya saawa kumi kati kangende
kusamu enda chitundu. Sala dhuhuri, nende muda chikabili, sala nasu. Allah akbar. Omuntu oyo ekikolo ekyo kyaba kuzi. Ayagala biga tawe. Ayagadu biga tawe. Bugayavu. Bugayavu. Allah akbar. Allah akbar. Ekyo kikyamu nnyo tusaba Allah abiringa tusasira ata tutase embeera eyo yonna. Kubanga kiri Allah kye yatutondedde ekyokubeera nga tumusinza n'okumusa nti tukivuddeko olweno tukivuddeko. Ate ekirala ekikulu ekiri mu swala n'okusaba ennyo Allah nti ne bakadde baffe bannabbi ba Allah abaakulembera beekwatanga nnyo mu kusaba. Tewali yakutuka kusaba era be basabanga Allah yabanukula. Tuli ya nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali mu ghazwatul badri. Otawulunyikiride. Embere tabuse. Naba yawe ntono ate bali abazza kuve Makka. Bazze banji bazze nebitala buli kimuchonna. Yakakana wansi navunama nasaba Allah. Namugamba ya Allah enambe no benekende tewali agenda kusigala akola ki? Akusinza. Allah ya yanukula dheyandi dheni amangu wago. Na beranga ya sindika malaika. Nezi malaika ila nebanjani wa beranga balu wana. Ila chako mekeleza ba na abatono. Ba wangu dabachi. Abanji. Wakusaba. Wakusaba. Gwe nsonga cheye ya manji. Esinge nsonga ya nabi Yunusu. Alayhi salam. Yari yamiruwe chenyanja. Nero watu kayo. Ya saba. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ila ya saba Allah. Nsonga che singe ya Nabi Ibrahim alayhi salam. Bamutadde mu muliro. Ogwa maji no bakumira omuliro gwe banga. Mbalago obukulu bw'okusaba n'okuderi Allah subhanahu wa ta'ala mumbera yonna mululimirwo. Saba Allah wanike mikono musabe Allah kugamenti inni karibu. Nabi Ibrahim alayhi salam. Harimu muriro wakati. Asaba Allah. Hasbi Allah. Wa ni'mal wakil. Nafi. Mwaka kaseda. Yasaba Allah. Yasaba Allah. Chovula ba nafi. Mkubilizo mwe guangi. Nogwa shekhe wangi. Neja mwe bakade banga batu laba. Batu uliriza. Nti. Mumbera yon natu wei gilizo kusaba. Chovula ba nafi Muhammadi. Sallallahu sallam. Ati yatuleka otayo. Yatuyigiriza kutema tuino kuangalanga tusaba. Buli wamuo naona buli step okuvaba ozukuka paka luwebaka. Kusaba. Boyingira wano kusaba. Boyingira wano kola chimu. Tuduwezo tuzikwati. Tuberenga tubera nazo. Zigena kubera nga zitu yamba. Shekhe, nsigaza edachika satu. Njagali edachike ezo tuzikoze se. Okuogerera mu ebigambo byaffe ebigeno okugalawo programu ya feno. Eyaddaku insha Allah olunaku olulala Allah bw'anaabasiimye tunaddamu ne twogera ebigambo ebirala insha Allah bakubiriza bakadde bange twekwate ku swala salati tarawih witiri tusale swala zine ttaano tusale salati dhuha kubanga buli ibada yonna gy'okolera mu mwezi guno gwa Ramadan Allah ajikubisaamu emirundi gy'otamanyi mu mpeera tweweyo tuberenga tusaba tusabire ku bannaffe abatukulembera abaafa tuyimuke tubasabire ko Allah abirenga abasasira naffe Allah agaziye buli kimu kyonna kyonna kugamba tukaona kusaba tusabe Allah subhanahu wa ta'ala mumbeera yonna betugenda okubeera nga twesiima mu nsi muno n'oluvannyuma lw'okubeera nga tuva mu nsi muno Sheikh wangambye oli musajja w'ebulemezi nange ne musajja w'ebulemezi njagala nkuweyo abantu basatu watumire then insha Allah tufundikire era besokira dala abe bulemezi mwena luwero kalule nganjo kibisa awo nawo namakuru bita batumide nnyo nentumira awo kubirisebo nentumira abana Uganda mwena abali ku Delta TV alhamdulillah nabawuliriza mwena basilamu sibasilamu batumide tusaba Allah abelinga teramu omukisa mwezi guno ogwa Ramadan nesembyayo abazadde bange abanasurallah education center nganjo timbagala nyuna abayizi bange mwena naba makuru bita seed school ne mukyala wange ajati Sharifa ne family yange mwena batumide assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh ono director Mulamba kusomero lya bagambye Nasrullah
foundation somero lili edando za bulemezi wa foyo sheikh ono director na bwichtyo momuwagire mumteke mwa amanyi ate era na mumukaka sizadde bigambo bya yugedde muba muyinza okuba nti mwegomba obira ba bana ba mwe ye program ya fe yadda ku ku Delta TV tukole ne banafe abachapa General Enterprises abasangibwa mu kikubo eduka namba 3 ku Rafiki Building abatuusaako ebintu bino wamanga sabuni watosi sabuni wa jama sabuni wa lanzo ebyo byonna bika bikozesebwa mu kulongosa omubiri n'okuyonja engoye zaffe akaseera kano mukirize njagala basi ula na makuroni gaffe aga noodles makuroni malungi ati gachapchap gasto sobola okutwala edakiika zo 5 ngo mazo okutegeka da kuyo saba Allah mulungi atusinkanyiza ekiro kyolwa lero atusinkanyo lunako lulala nga tulimbakiriza wasallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Delta TV tukole Dako kudota TV ya kutusi wako. Kuchapa General Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitore, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yoza na Atukuliza Omuruo za Rumuruo Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungoizo, Hulunakuruo Na. Rinsine Oil, Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kulia Vyo Na, Anti Tali Masavu Gadita Mugejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi Neptune, Nature Village, just solio.